Abantu bangi bakyebuuza lwaki abantu bakyagaanye okukkiriza nti Pastor Bujingo kituufu ddala babadde bamukubye amasasi. Omwafiiridde n'omukuumi we. Nkusaba nkweka analysis kano katono, kati gweweddemu ebibuuzo ebiri mu kubuuzibwa olwaleero. Ekisooka, tuzze tulaba abantu bangi be bazze bakuba amasasi, omuli ba Andrew Felix Kaweesi, ba Kirumira, ba Jjajja Ichuli, abantu bonna bonna bangi besobola kumenya kumalayo waneeno. Naye nga omuntu we bamukubidde amasasi tewasobola kubula. Mu Uganda olwaleero be wantu wonna wonna ne baba bakutte mubbi wa nkoko, ekyalo kikungwana. Abantu ne bamanya nti oyo bamukubye oba bamukubye kubba nkoko. Neno incident yabadde y'amasasi omwafiiridde n'omuntu. Essasi eritali limu, agatali abiri, agatali asatu, oba batugambye 13, amasasi 13. Naye nga tewali yadde ka video konna oli omuntu ke yakutte ewabadde n'abasisi ba chapati be batutte ku CPS ekiro, nga tewali yenna yakuteeyo ka video kamu bwe kati akateeka ku media gamenti bannange kiki n'ekyabaddewo, omusajja nga bamaze omukuba amasasi, eno yeisidenti eyabaddewo, abantu bakuŋŋaanyiwe batuba kino byayogeddwa abantu. Tetunnalabayo ka video konna kayogera ku mbeera eyo. Wabula ndabye mutebi onakolewa Pastor Bujingo n'avaayo n'agamba nti omusumba nga bamaze n'omukuba amasasi yafunye amaanyi agadda mu mmotoka ye, oba teyavudde na mu mmotoka, navuga emmotoka n'agijja gye bamukubidde n'avuga omuntu nga mufu n'amutwala emulago ne bakamutema nti ogwoleese mufu. Really? Bano abantu balowooza gino emitwetwe yetu 27. Njagala mutunnyonnyole kale, oba basobola okuba omuntu amasasi 13 atisi twalirabe ku saati ya Pastor Bujingo gye yabaddemu, oba kooti, oba saati, oba ki atisi ng'eriko omusaayi. Kubanga bw'otugamba nti amasasi olwatandise okuvuga ne gabeera nga gwewe osika handbrake then n'okkirira mu steering wansi, kino kitegeeza ti atisi omusaayi gw'ono omuvubuka eyafudde atisi gwali kusammukidde. Nitulaba omusaayi nti alina omusaayi atobyetobye, netugamba omusajja kituufu yasse wansi. Naye gwe bw'otugamba nti wafunye n'amaanyi nga incident yebaze okubeerawo agagoba n'abantu abakubye amasasi, ekintu ekyo si kituufu. Bannange mutubaleemu amagezi, ekintu ekyo si kituufu. Tosobola kuŋŋamba nti amasasi gasobola okuvuga 13 ne gakwata omuntu omu, nga ne bannamawulire bagambye abagenzi wa Pastor Bujingo nti babaganye n'emmotoka ogirabako gye bakubye amasasi. Kiki kye mukweka? Kiki kye mupulaningira bannayuganda? Nolwekyo ffenna waneeno be mulaba waneeno, ffe tetuli ndiga ngeze endiga ze muli eyo mu kubuzaabuza eyo ewamwe gye mubikolera ebyo. Nedda guno omulembe mulabufu. Tewali muntu gwe bali bakubye masasi ne tugamba nedda onaabuusibwa busa, newankubadde bakuba mmwe kennyini mmwekuba, naye omuntu we bamukubidde amasasi tewabula. Poliisi tesobola kutugamba nti bazze naye ng'abantu balinyiridde linyiridde we bakubidde omuntu amasasi. Really? Awo wonna wonna ekiro ate tetwalabye obuvidiyo bungi nti wano wabaddewo amasasi, omusajja bamukubidde wano amasasi naye tewali kyabaddewo. Wabula omuntu takya kuvaayo mu kamera nga ng'ono mutebi najja n'akanula amaaso mu kamera nti Pastor bamukubye amasasi, n'afunamu olungu bango ba n'avuga omuntu n'amutwala mu ddwaliro, yasoose kugoba n'abamukubye masasi ne bamubula ku kani. Imagine omuntu nga bakubye masasi. Munnayuganda ali eyo, tetukkiriza bantu bano kutubuzaabuza, batujja kumulama, tubanja bantu baffe, tubanja bannayuganda, twetaaga bwenkanya mu Uganda. Zino zonna ze bateekawo diversion, naye jjukira nti empologoma ebbiri we zirwanira bisubi byebikala, oyo mukumi yagenze. Bampita Sulaimani Minister Plate, weddemu ebibuuzo ebyo. Ani akuba bannayuganda amasasi? Ekituufu kiri nti amasasi wegali, naye ani agabakuba? Abaddewo Pastor Bujingo akyaliko akabuuza k'amaanyi katembe yabaddewo eggulo. Kituuse okulowoozesa bannayuganda nti amanyi ne ku lukwa olukuba abanene amasasi. Kyewuunyisa nti yekka yeyakasooka okugezesebwamu amasasi nga bwe batugamba, n'avaayo nga talinaako wadde omusaayi ogumusammukidde ku
omuntu gwakubiddwa amasasi nga bali naye mu motoka y'emu. Ye n'afuna n'obuvumu obuvuga emmotoka amutwale naye mulago nga talinze poliisi kujjakola kunoonyereza kwayo. Abantu batandise okubibuusabuusa nti omwami ono alabika amanyine ku kibinja ekyaba battisa amasasi mu ggwanga erya Uganda kuba ateyo obukugu bw'alina. Bwalaze nti ate businga kubaawo ebyokwerinda. Poliisi ekola ku kunoonyereza tennakwata mwami ono kubaako kyemubuuza ku nsonga zino. Bamulese ayina era ali fuuya alya butaala. Kitegeeza nti olukwe balumanyiiko nabo. Bino babikola kusiriwaza bannayuganda naye nga bo ebigendererwa byabwe babimanyi. Era kyakoze bulungi ne tusanga nga bannayuganda bagezi beetegeerera. Ensonga eno eyinza obutagenda nnyumba byakwerinda kunoonyereza. Naye kkooti ya bannayuganda eya social media yatudde dda n'egusala ono katemba butemba babadde balina kye bayisaawo olw'okuba babadde bamaze okutta oli bodegaadi we osanga balina nsonga zaabwe endala nnyo ezattisiza muvuzi we dreva ng'ensonga zaabwe zamutisiza ndala n'ayagala akireete mu ngeri y'okuba nti baalumbiddwa abazigu.